Gamanya gange munno gwe mukutu gwoliko obudde buno wennyini gwe nawe najjo sinzira okuba ngondawo of course nyongera okubeeranga nkwebazaako mu ngeri enjawulo olunaku lwa leero wabaddewo akavuyo ku ttaki y'omusumba Pastor Iga omugenzi kati oluvannyuma lw'omukulu amanyiddwa nga Balamu okubanga alabikako ku mukolo guno n'abeera nga alinnya katuuti okubanga ayogerako ebigambo ebimu ebikakkanya emitima gy'abantu ababadde bali mu bulumi bw'okubanga bafiiriddwa omusumba waabwe. Obulondo kimbuseeko bwalinnye katuuti ne babeera nga bawoganira waggulu okubanga bamulemesa okwogera obulanga bino byonna bizze oluvannyuma lw'omukulu amanyiddwa nga Abe Musinguzi oba abasinga gwe bamanyi nga Abitex okubeera nga agenda katuuti n'abeera nga ategeeza nti ye nga yawulira nti okufa kwa Pastor Augustine Iga bizaayo kwalimu omukono gwa gavumenti ya President Museveni era n'abeera nga agamba nti President Museveni ne Balamu ne gavumenti yaabwe bakola kyamaanyi nnyo okubanga bakontributinga ku kufa kw'omugenzi ono era agamba yalina empulira nti singa omusumba Augustine Iga teyagenda mukomera alisti yandibadde akyaliwo essaawa zino. Kansooke nkuwe embeera nga bwesobodde okubanga etambula ku kisaidi za Revival Church e Kawala nawe osobole okubeera nga weetegereza ddala ebintu nga bwe bibadde. Mulikiriya bannamawulire ekituleese wano lwaleero ebadde ensonga yakuziika promota munnaffe Pastor Iga eyafudde mu mbeera gye tulowooza nti yabadde ennunga olw'amateeka ga gavumenti ge yateekawo okukwasisa korona ne gaba nga ate ga bulabe nnyo okusinga korona. Pastor Iga abadde mugonvugonvu era abadde mu nteekateeka egenda e Bulaaya mu bbanga lye bamukwatiramu agende bamujjanjaba gye bamukwata olw'okuba yayogera ku korona nga tikyayogera kyali kituufu. Yayogera nti korona waali tusobola okumwewala, korona waali ng'endwadde endala netusobola okumwewala netukola kini tutambuza emirimu gyaffe. Ne bamukwata ne bamusiba e Kawuga yajja olumbe olwamutta. Tuzze wano gamba Balamu nti gavumenti ya President Museveni gy'owagira yakoze kinene nnyo mu kufa kwa Pastor Iga. Ekyo tukyogera nga tetukirumamu.